Sawa ya kuleta abechi komando Nelolix beba sose kumeza. Jati mbuli de bichibi wakoze seze chikomando fanatito. Mkoze seze ngano, karoti, eri ngamberi, eri ngano, karoti, katunguru, ne bilala. Kasumbari wamufumbide maji wa wazade kukumbu? Namufumbide mu maji munda. Chapati hiyo ndakdemu wa maji, nintekamu karoti, nintekamu kotimilu, nintekamu green pepper, nintekamu kabuto. Abemmere nganda batandise okusosotola nga buli muntu annyonnyola engeri gy'afumbyemu emmere ye. Chinyebwa, nefumbe nyama, nefumbe akachere nga kaboiro, nefumbe toke. Nacheko kwa ifumbe na mbango? Muna wena ya gade. Fumbi de chile ilo sabi? Mba fumbi do mchele, nefumba na matoke, nemba fumbi yako nekunsujua limo mchele. Mba. Matoke, mchere, neteka kempogole mbele ya Baganda, neteka kwa kandakati, neteka kwa kukulani, kumbeka, mbite mpongo. Mikoka ajitade monsuju, era katibiali mkusala, agenda kuba wabajaji. Ayagala okulya ku nkoko eyakulira mu nsujju ogenda wali we yafumbidde. Engalo za Nasolo Mumbejja atuuse. Nawe ndi Omumbejja nsaba nkukamireko. Mbalage byenfumbye. Jjajja yangamba nti we tuba tusooka okulya emmere tusooka kulya mpogola. Eno ye mpogola. Alesa kamyu.
sara na mubiru oino kubango obega kati fumbye enkoka yo muluombo nefumba yo kanakati nefumba muchere katulinde obonere bwana afuna Tengo sale paka, linde binava mukti, linde binava kumbeze no. Ensuju weri, lumonde wali, enyama weri, enkoko weri, nakati ye wali, bulichimu menye chinde kechi. Echiri wano kati atusa anabangalo abajjule mmere nga temunabye engalo mulisa abantu obukyafu ndiko okusoosootola enkoko wagifumbye kyenu tokose oba nsiika Zafarani na makula temele bajaji bajirieko ofuno bonelo abantu bano basobola okuwangula asosotola Agabula naye mbagambye nti kakoze akatannaba kukolwa buli mukyala yenna akola wano mu katale addidde sizoni ey'enseenene n'agiteeka mu bboyiro y'omuceere akalulu Amanya gange nze manyige Sylvia nga nzize mu mpaka zino ez'okufumba. Soko okwebaza aba Prestige n'aba Go TV n'aba Bukedde TV abalese zino empaka nafe okumanyikana mu nsi nti gye tuli abafumbi. Fumbye emmere ya bika bina. Fumbye enkoko ng'eri mu nsujju ne nteekako omunwe gw'ettooke ne nteekako akamonde n'ekinyeebwa eky'omu nnyama mu luwombo n'akatula akaganda Yeah, man.
Amanya gange nze basemera penina. Ndi mutoro kumbye kalo. Kumbye mchere kwa mboiro. Kumbye matoke. Kumbye kinyewa. Kumbye prince. Nze bayita nakati. Kukulira. Byonanga biwedde katumanye omuwanguzi waffe. Abamu weno mwebale kufumba era nze nzikose nnyo mmere ewoomye yadde mubaddemu mmere emu nga teyidde baddemu mmere nga mulimu omunnyo mungi enkoko yonna kumpi yonna yaganye. Of course twebaza nnyo management ya Wino Market because without the management twandi badde wano leero. Buli bwe tubakubira essimu ne tugamba katujje bagamba mujje butereevu abafumbi tubalina era ssebo tweyanziza nnyo tusiima byonna bye mukola naye Max Zo na Dr. Andika ne James Mugoya yafunye 57.5 Dennis Chitonde yafunye 62.5 Abdul Imana afuna 72.5. Tegeza Luima ni champion wa fuwa umuomu Owino wa chapati. Edonu! Luima mchapati ya kate muka tumpuma. Nenzo anga uzi. Then, Sawia Naruho yafunye 84 but Juliet Namusoke yafunye 83. So champion wafe Sawia Naruho. Sawia aliwa Enduru ya Sawia. Enduru ya Sawia. Dikoda ne eri yo kuva mu Go TV azebibuze mu Super Enterprises Just White kilezo ziri tano afunye Rina Oil awamu ne Instant Noodles ne Prestige Margarine ne T-shirt endala. Omulungi ali ku Bukedde TV eri yonna gye twatandikidde nakulaza abantu nga bafumba emmere abasoosootola abalala nga banyiga abalala nga bakalirira webikweredde nga tutegedde omuwanguzi yaani gwalaba Bukedde TV otegedde bw'oba ofumba obukodyo bw'olina okuteeka mu mmere ŋŋanda tukirabye abakyala abasinga basazeewo okufumba enkoko ey'omunsujju abakyala abasinga tebatera gikozesa naye olw'empaka z'okufumba basazeewo ne bagitegeka era omukyala awangudde ne bamulangirira n'atutegeeza nti amagezi amazaale gaatadde mu bintu bino ng'afumba omukwana alaba Bukedde TV tova ku program ey'okufumba.